tubadde tukunsonga yaffe nga tunoonya how can we make it better bitya ebyo obuntu nti obutonotono obwo obuvaamu abantu okukyawagania ddala ne batayagala kukugera batuka n'okwawukana ekimu kyetuzuula communication enjogera okukkaanya neneeyisa okukkiriza munno nti bwali yes. Waliwo ensonga nno endala nno mwe onanga obukyafu obukyafu omanyi omuntu omwagala nga tomanyi nemutuuka nebala obukyafu ate abakyala batuuka abakyala batuuka embeera n'ekyuka nandowooza n'abikoowa.